Muganda woyo mkuru Lwasa webuchencha nafuna obulwadde kubala mubo bonna bazaalaga ani gwoyita najjanjaba ngako mwamu musize okwagaba mdinako gwoli ambasada mulamba wakibiina ekimu kyogambye magezi kigwe gobeera owo abantu ku byokwegatta si kwekuuma kwekuuma kwekuumi gwomulaba yeekuuma era omuntu yeekuuma mu ngeri ye toyinza mujajinga n'ogamba nti teyeekuuma kati nkirabye lwaki bannamawulire bagamba mmwe basenga mwegatta n'abaana ne mugoba omukyala mu maka agebulenga wagala byabugagga naye nga bannamawulire mu bijja wabanaye nze akampe wano kubanza kampe wano itani mire sempi jantabaz mire sempi jantabaz ebituka ku muganda ku muganda wo oba mwani naze Lwasa mubiwulire ye waka tubiwulira of course naye buli muntu by the way abeera ko kyayagala buli muntu alina kyayagala Lwasa mukule waka yakula mwana nga ali atya by the way muntu mulamu nnyo ate muntu wagonjebwa ate awuliriza naye nga bw'omanyi buli muntu akula ku bubwe kati toyinza kumujajinga n'ogamba nti ate alibwati kisinziira ku muntu by the way naye nga muntu mulamu nnyo ngaabonyebonye n'obufumbo owa ebintu birimu omukisa ffe beyagaba tukyaliyo olwaki temumutuuzaako ne bamubuulirirako omuntu omukulu bannaye bamutuuza ne bamubuulirira kuba kusalawo kwa muntu naye nga musanyufu gyali omukyala abalaga ddi omukyala omutuufu because yali alaze angel oyo n'agenda abakyala by the way nabo si bangu anyway tulina musabira busabizi so that yafuna omuntu omutuufu musajja muganda afuna omuntu omutuufu tugambe nti atamanyi kwata abakyala bano oba abakyala webajja nga bamusoma ekyo simanyi engeri gyeni nti sisula wuwe tulina musabira busabizi maybe awalevi amaoli agamutuukako namwe gabakuba enji ne gabasuula eriri nga mugalabye ne mugamba owaayi ono ye muganda waffe owaayi automatically waliwo ebintu by'olaba naye n'obikwasa mukama katonda kati nga gwe munamawulire obalabye ebintu ng'ebyo ebituse ku omugamba ki kukakkana kino kyankamubeerako wayogerako oko naye ngera bw'olaba mukulu wo tolina ngeri gy'otandikamu ebimu omugambo ebirala n'obireka bulesi yesootinge naye nga okkakana kokka muli baana bamekewa tuli bangi ddala yagamba atya ku byokuwasa yabivuddeko bamumenya omutima akoyekoye yagamba atya bagamba atya munka bani katumuleka asooka kakkane babaana abakyala bakwana nga balaga sente kuba olusi sibaayo gyakwanira naye nga omuntu abeerako n'ebimusoomooza ebiwawo ng'abalina sente kikyomubuulirira mukamera because yakulaba muganda waffe tumukwasa bukwasa mukama katonda tomanya jawe buli kintu kikyuka mu kiseera kyakyo naye wumugambako yawuliriza of course awuliriza ng'omwana era eyazaalibwa n'abeerawo n'aba nti omwana eyakuzibwa obulungi awuliriza maybe ng'abantu be bamusumbuwa oba gwe omunoonyeza omuntu omutuufu ekyo kanti mulekere kuba buli muntu abeera alina choice ye andi echoice zaafuna ziba zaabasumbuye nga tolina mikwano gyo waayo n'omanya otya omutuufu n'atali mutuufu just tumukwase mukama katonda kuba ffe ebyaffe byaggwa mama gyali
wawulira ebintu mu yaba gamba ki abakuya n'abagamba atya ndi musobe bana yamuvaako ate omwana basobola okumuvaako naye nga nsuubira bwe kimu kijja kuba kirungi wakola biki? Bichi mchiji yako bachiru. Wakola biki? Sae ndi muna mauli lenga. Kale katiku wenga senga wa abana. Uli ya kubana wa abana bu. Baba ita batia. Aba kuita senga. Abana ba Lwasa. Bufu funachicho babu uli lida. Nye abana angamba buli ya buli jonga. Tuli out of the camera. Abana mbabuulirira kati seetaaga babuulirira mu kamera. Talowooza muno naawe byokola. Buli muntu aba yazaalibwa aba ayina engeri gye yeeyisaamu era n'omwami obeera n'omwami wa amanya engeri gye weeyisaamu. Ofe muli eringa otugamba kubanga naawe olabika oli munnamawulire. Olabanga mukulu Lwasa alabika talina byakozesa. Ngaki? Ebidagalalagala kuba tulaba abantu abakola ebintu ebiwe bityo babeera n'ebintu nga bye bakozesa ng'ebidagalalagala abayimbi obalabye naye ndabanga Lwasa naye oba bw'atyo omulabi ago baatamire ati tulabanga munnaye twagala kumanya kubanga mmwe baganda be temumanya muyinza okubanga yeetaaga okugenda muli haago buli muntu alina embeera ze buli muntu alina kyayagala ku mutima toyinza kkaka muntu kyatayagala ne kyayagala kati gwe ki ekikuba ky'okozesa famire yonna tubalaba mwenna omuntu mu famire mu bwemubeeramu omuntu aactinga wati mulowooza mwenna famire yonna nina kuba bwetyo buli mwana akuzibwa bugwe buli mwana abeera ku ddaana n'abatanzi n'omukyala enjo ani gwe wani mwagaliza nga gwe omulamu kisusiza nnyo buli muntu alina choice ye kati ate nze gweyagala nze mulondere nze nnaabeera nabo muganda wuuyo mukulu Lwasa bwe bukyenkya n'afuna obulwadde ku balamu bo bonna bazaalaga ani gweoyita n'ajjanjaba nga gwomwamu mumusiize okwagaba mulindako gw'oli ambasada mulamba wa kibiina ekimu ky'ogambye magezi ki gwe gw'obeera owo abantu ku by'okwegatta si kwekuuma kwekuuma kwekuumi gw'omulaba yeekuuma era omuntu yeekuuma mu ngeri ye toyinza mujajinga n'ogamba nti teyeekuuma kati nkirabye lwaki bannamawulire bagamba mmwe basenga mwegatta n'abaana ne mugoba omukyala mu maka naye nga bannamawulire mu bijja waba naye nze kampe wano kubanza kampe wano